Lero tugenda kusoma ku ndwadde y'obuko. Obuko muganda wange buluma. Obuko buswaza. Ng'omuntu yalwadde obuko afuuka ekyennyalwa kuba abanga mwana muto. Abeera nga gamazima abantu bamusunga. Bannange wadde tuli ku mulembe guno gwa digito. Guno omulembe ogusanyusa okwekutula. Naye tugenza omulembe ne gututwala nnyo. Ne tulabye ati nno obuwangwa nabwo gye buli. Mulimu ebintu bye tukola ebituviirako okubanga tulwala obuko obanga bazadde baffe balwala obuko. Oli muwala oba oli mulenzi. Naye n'oleeta ekirwadde ekigenda okuswaza maama wo, ekigenda okuswaza bakadde bo, kitaawo. Abeere ng'abonaabona n'ekirwadde paka lwalifa. Naye ng'ekirwadde kimufuukidde ekirwadde. Sente ne bazibatwalako okwekutula. Ne mugenda mu malwaliro okwekutula, ne mugenda ne musaba. Naye ng'ekibaluma, gwe waleeta obuko ogw'omwana mpuliriza. Naawe omuzadde gwe wakkiriza obuko kuluma kuba tuwafangayo. Mukutandikira ddala, ngenda basomesa eddagala erijjanjaba obuko n'okuziyisa obuko. Naye nkusaba osubscribinga channel yange. Era bwe bange kunyumidde nkusaba olisheyalingireko ku mikwano gyo. Amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiwa. Ebiseera ebisinga omuntu bw'alwala obuko akankana nnyo. Nga n'ekikopo tasobola kikwata. Nga n'okutambula atuuka stage nga tasobola kutambula. Nga n'okugenda emmanju yeeyononera bweyononeze. Atandika okuyiika amalusu. N'abanga zoro. Ng'obuko bwakutte. N'atandika okuba ng'ayiika amalusu. Neye pamira pamira. Muganda wange obuko bwe bumuluma ennyo. Obumuntu obuko bwe bumuluma ennyo. Avaamu n'afa. Muganda wange obuko butta, obuko buswaza. Ebiseera ebisinga ebintu bireeta obuko abawala we mubeera nga bazizza omukono emabega oba nga bagenze mu nsonga zaabwe batandika okugenda nga batiguka. We bamala okutiguka muganda wange agenda okukomekkereza ng'aleese obuko ewaka. Omwana edda ennyo mu bajjajjaffe we yagendanga mu nsonga ze ez'ekikyala ne bamanya nti nno akuze. Tebaamukkirizanga genda mu kisenge ky'abakadde be. Era tebaamukkirizanga kusheyalinga benseni zayolezaamu ngoye ze ali nabo ne bazolezaamu. Naye omulembe guno gugasse ebintu okwekutula. Omwana omuwala tava mu kisenge kya nnyina. Omwana omuwala tava mu kisenge kya kitaawe. Omwana omulenzi tava mu kisenge kya nnyina. Ku buliri bwa taata we ne maama we kwe beebaka. Ng'ate kibi. Ogenda okukomekkereza ng'omwana olumu adibidde ku luggya. Naye ng'ebimudibiza ku luggya. Byebyo ebintu bye bitubuusa amaaso nga ffe abantu. Era omwana omulenzi teyabeeranga ng'abeera ku gundi nga waba agenze owa nazaala we tinnoba agensinkanye nazaala we. Balina okubeera nga beebuuza ab'ennaku zino mwekwata ne mu ngalo. Obuko ogenda okukomekkereza nga gw'obudevelopinga gw'obukuza. Era kibanga nazaala kujja muwala we gye yafumbirwa n'asangamu omuko. Omuko mutula mu ddiiro erimu nga mutudde ne nazaala wo. Nazaala atudde ku ntebe nawe otudde ku ntebe. Omuko in case Katonda n'amuvaamu n'akola oba kifuna oba nakola n'abangazza obunkumu n'atunula kasolya obuko bujja kukwata. Bannazaala tebakkirizibwa kubeera nga batunula mmaaso g'abakoddomi baabwe. Nawe omwana omuwala oba ng'ofumbiddwa sisalawo mwewalenga. Bw'omusisinkana yiteeri naye ayiteeri. Okubeera nga tukuuma embeera eyo. Naye ebiseera ebisinga Nazaala ali mu ddiiro mweyeebase yazze kukyala. Abaana beebase mu gundi mu kisenge oba bazizzaawo gundi kateni. Oŋŋamba otya tinno obuko tebukwate. Bw'akyala toyo omwami gy'agendamu nawe gy'ogendamu. Naho obuko bugenda kukwata. Nga si kuliise. Ngenda kuwa eddagala osobola okuvumirwa obuko. Ojja funa kamuko weewumbeko akapapo oba akakiragala. Oba nfunye bulungi. Funa kamuko akakiragala n'akakakobe. Omala ofuna akakakobe osobola okunaabako n'okunywako. Obuko bujja kubeera nga bukoze ki? Nga bukuwonako. Okuziyiza obuko osobola ofuna
kakafansonyi nofuna olweza nofuna omulamula muganda wange naawe nobeera ng'onaaba n'abako nawe oba osobola okuba ng'obuziyiza era omuntu wabanga ayina obuko eddagala eriwonya obuko ngenda ddi kusomera funa akakalaamu osobola okunaabako era womala okunaaba n'obeera nga onywako naye womala okunaaba tutunula mabega tambula butambuzi omugali olweza nalwo olufune ofune ebbombo ofune bwolwola ofune mbutuma omuganda wange omale ofune kafansonyi bw'ona ofuna kafansonyi okayukiyuki nako tokeerabira nako kateekemu omuteganjuba nago guteekemu muganda wange ne kafansonyi tokeerabira ddala ka mugaso nnyo ofune ne kamuko weewumbeko obeere ng'onaabako mpozzi n'okukola ki obeere ng'onaabako mpozzi n'okunywako obuko bujja kuba bukuwonye nkujjukiza nti ono eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala nabaga mazibu ennaku bbiri ng'osamulanga munyarwanda treatment ya weeks bbiri toddamu kunywa ddagala ddala olinywera mata eddagala ly'amaanyi g'ekisajja nalyo nditunda ziba ennaku bbiri ng'ozina n'ozira ne bakuyita omuzinyi nalyo weeks bbiri oba ofunye enjawulo olinywera weeks bbiri naye mu nnaku bbiri oba ofunye enjawulo ng'osaza kimu ntunda oyiro ajja kuba obugalo buno obwakona amavivi gaakona ga bulaaka g'olususu terubalansinga nalyo ngitunda ntunda ebizigo ebitereza olususu ebyerusa ebyannakyo ebijjako embalabe ebijjako obunnamusuna ebijjako obubakko wafuna binnamakula ebyo byonna byonna ebizigo mbitunda era ebyetereza olususu eddagala ly'okubeera nga tebakuzinira bwereere eddagala ly'okubeera nga toweebwa eddagala ly'ekyogolya ebyokyogo okweyambulula eddagala lya bizinensi muganda wange ntunda eddagala likomyawo omwagalwa mu nnaku mukaaga nakomawo nga yeetonda ng'abuukira mu bukwezi waggulu ntunda eddagala lisika ebigaaga era tulina basenga abasobola okukuyambako okusika ebigaaga era tulina basenga abasobola okukuyambako ne bakojja okubeera nga bakusomesa ensonga z'ekisenge bw'obanga obula era tutunda eddagala eritereeza akabina eritereeza ebbeere eryagwa muganda wange erijjako mugaba era tutunda muganda wange eddagala erireetera omwami we okubeera ng'akusiribwala n'okuva ku bwenzi n'okubeera ng'akutamiira n'okubeera nga osobola okubeera nga kkuba embaga tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe tetulina bulanch awo wokka wokka we tukolera nkiddamu tetulina bulanch tukolera ewantu wamu kitende ku luguudo lw'entebe akuume atakuumira mpeera mukama aba mpeera kyonna kyonna kye mwagala naye tutwale ebintu by'obuwangwa nga ekintu ekikulu kuba ebiseera ebisinga muganda wange ffe twegayaalirira era ffe twerwaza buli wonoolwaza ogenda kukomekkereza nga ggwe weeziise nga ggwe omuntu ate tubeere nga tunyiikira eddagala lyaffe ery'ekinnansi katonda lye tuteekeramu amaanyi kuba teri ndwadde etawona buli ndwadde ewona naye bw'obeera ng'ogikozeseza bulungi abasinga ku ffe tugenda ne tukozesa ebintu bino ne tubikozesa bubi y'ensonga lwaki tubonaabona naye bwe tuba tukozeseza bulungi ebintu bino tugenda kuba tweyagalira mu dduniya ya Mukama.